Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Mwasize mutya abali ku? Mwasibye mutya? Mwasibye mutya eyo? Kansuubire nti fenna Mukama atukuumye bulungi. Weewaawo, nange ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama nti ankuumye wamu ne famire yange wamu ne bonna bendi nabo. Twebaza Yesu Kristo omulungi oyo. Halleluya. Olunaku lwaleero nsooka okwaniriza buli mupya aze otuuse mu nyumba. Temuba kkubo, funa obutuuze mu nju, ate tokyala bukyazi, wabula njagala ofuuke mwana wa mu nju mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ofuuka otya mu nju? Ofuna otwala kadde n'olaba ku bubaka obuba buliko bw'otuukiddeko, then n'ocommentinga, n'olikinga, oluvannyuma n'osubscribinga, so that nange mmanya nti bw'oba okyadde, bw'oba ozze, nfunyeyo omugenyi, nange ngenda nenkyala ate nenfuuka omutuuze mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Abakadde bange aba bulijjo, mwebale, mwebale kunsupportinga. Sirina kyensobola bbawa, naye Mukama abampeera omukisa era abanjagalira, abankolera obulungi. Ekyo emmeme yammwe kyeyayaanira okusinga nze kyenjagala obbawa, naye Mukama abankolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo. Yes, olunaku olwaleero katukuwula Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo wa Mukama. Taata, tukwaniriza Kabaka wa bakabaka, tukwaniriza Omusumba omulungi. Twala ekitiibwa, twala amatendo, gulumizibwa, tenderezebwa. Oli wamaanyi, teryankwenkana, teryakufaanana. Taata, tujja mu maaso go nga tukoota ekigambo kyo, tukimusa gy'oli. Jangu oyogereko eri emmeme zaffe wamu n'okusaba kwaffe. Mukama Taata, tukulembere, tukozesa ebyensonga muffe tetusobola, mu linnya lya Yesu Kristo, Mwana wa Katonda omulamu. Taata, ndiro siriŋŋanye, nkozesa ekyo kyoyagala nkoze. Wamba byonna ebibadde bitufugiramu, emyoyo emibi egibadde gitufugiramu, ekiremesa ekigambo kyotoola muffe, kubanga watugamba tubeere abakozi b'ekigambo so si bawulize. Mukama, ekigambo kyoleka kinkolemu nga wekikola ne ku balala, mu linnya erya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Webale Omwoyo Omutukuvu, webale Kabaka wa bakabaka. Halleluya. Omwoyo Omutukuvu, jangu tusome fenna. Halleluya. Olunaku olwaleero, ngaolunaku lweggulo twatambulidde mu Abaluumi. Yes, n'olunaku olwaleero tugenda ntambulira mu Baruumi 8, era tumale tusomeko essuula ezo ezabadde zisigaddeyo awo, kubanga ensonga y'akadde tuba tetusobola kikwasika, naye nga wabaddewo ensonga ez'amaanyi awo ze tulina okumanya. Twakomye ku lunyiriri olwabiri mu omukaaga, then katutandikire ku lunyiriri olwabiri omusanvu. Wagamba watya? Wagamba we bati, "Naye akebera mitima amanyi okulowooza kw'Omwoyo." Haleluya. Mukama waffe akebera mitima. Bw'oba tonateekateeka mmemeyo kugenda mu maaso ge musaba, akimanyi kyogenda okusaba. Akebera mitima. Haleluya. Akebera mitima. Olw'ensonga tetumanyi kusaba, yatugambye tetumanyi kusaba, naye tulina Omwoyo we atusindira. Kati gweyinza okugamba, "Ah, Omwoyo ansindira ati?" Akukebera omutima gwo n'amanya kyokaaba, nakikuddamu. Haleluya. Bwe tweyongerayo, n'agamba bwe kuli akebera omwoyo wekuli, kubanga awolereza abo awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. Abooluganda, tulina okuba abatukuvu, tulina okuba abatuukirivu, abatukuvu, so that Mukama Mwoyo Mutukuvu atuwuliriza. Naye ffe tetusobola kwetukuza. Kabirira Mukama akutukuze. Nze nange nina omukabirira antukuze, kuba tetusaanidde. Yagamba abo abagamba nti batuukirivu baba balimbye, batukuvu baba balimbye. Halleluya. Bwe tweyongerayo, agamba atya? "Era tumanyi nti era abo abaagala Katonda era abayitibwa Ng'okuteesa kwe bwe kuli, ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Haleluya! Twagale Mukama Katonda mu byonna byonna byonna, tusookenga okwagala Mukama Katonda. Buli kye tumunaamusaba ajja kitukolera, ajja kitukolera, tajja gaana, kuba akolera balungi abamwagala naye abaagala. So abadde yasuula okwagala Mukama, olwaleero kowoola Mukama akukomyewo mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Twebaze Mukama. Mbaniriza mu kusaba kwaffe, tugende mu maaso mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo Mutukuvu, gwe bulamu bwange, Omwoyo Mutukuvu, taata wange, yegwe muna kyakuddamu kyange, Omwoyo w'ekigambo, Omwoyo gwe bulamu bwange, Omwoyo Omutukuvu, yegwe munange kyakuddamu kyange, Omwoyo w'amagezi, taata wange, gwe mulamu bwange, Omwoyo Omutukuvu, yegwe munange kyakuddamu kyange. Wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo ng'Omwoyo atuuse, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo ng'Omwoyo atuuse, wabeerawo teebwa watuuka, wabeerawo enjawulo. Taata omuwolereza waffe totuuse, taata, wabeerawo enjawulo Mwoyo atuuse. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tukwaniriza mukwano, tukwaniriza omusumba omulungi, tukwaniriza omuwolereza waffe. Twala obufuzi, twala amatendo, muffe temuli kirimu wabula ggwe Katonda omulamu, ggwe ssuubi ly'abanoonya, ggwe mubeezi waffe taata, kyova olaba tuddukidde gy'oli. Tusooka okwebaza nti weebale Mukama ku lw'ekirabo eky'obulamu, ku lw'obugabirizi bw'otutaddeko Mukama. Ekirabo eky'obulokozi tetukisasula Mukama, yegwe ayagala abataagalika. Weebale omulwanyi omulungi. Sooka okwebaza mukwano gwange, ffe baani abalamu abakyayogera? Bameka abafudde Mukama? Bameka essaawa eno abawanikiddwa amagulu oba abasibiddwa enteegeteege Mukama nga tebakyasobola kwogera? Bameka abaliko okisigeni taata? Naye ffe obeera okyatuwa okisigeni. Ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi, weebale gwalwa n'entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo. Tukwebaza ku lw'abakama baffe, tukwebaza ku lw'emirimu gyaffe, tukwebaza ku lw'amagenda gaffe n'amadda gaffe, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama, tukwebaza ku lw'abaami baffe, tukwebaza ku lw'abakyala baffe. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omulwanyi omulungi, tukwebaza ku lw'abakama baffe. Weebale olw'ekirabo eky'obulamu, weebale ku lw'emirimu gyaffe, weebale ku lw'abo abatalina mirimu bagenda funa emirimu, weebale ku lw'abalwadde b'owonyeza, weebale ku lw'abo abasibe abagenda oteebwa. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, tosuubiza ngako n'otatuukiriza. Ekigambo kyo kiba weewaawo Mukama. Ogambye abakwagala obawa ebirungi, taata kabaka w'abakabaka. Otugambye okebera mitima, taata kabaka w'abakabaka, okebera emmeeme yaffe, taata. Emmeeme zaffe tuzifuka gy'oli. Tukomeko olwaleero, tukomeko Katonda wange. Tata, ku lwabo Mukama taata ababadde baweddemu essuubi, tata, komyawo essuubi Mukama. Okwagala okubadde kwagenda Mukama, tukomezeewo mukwano. Taata kabaka w'abakabaka, nga bw'otwegedde ekigambo kyo Mukama mu Baluumi 27:28, Mukama, leka kitukolemu omulimu. Tukikwebaliza kubanga gwoyogera n'emmeme zaffe. Waliwo eziba zitendewaliddwa, wabula waliwo ezitoowererwa ne zeebuuza ekyokukola nga tekikiraba, naye yegwe. Yegwe ansa, yegwe ansa mukwano. Webale gwe abeerawo buli kaseera okutuddangamu wetwetaagira obuddibu okuddibwamu kwaffe. Webale Yesu, tete tujja maaso go nga bwogambye Mukama taata, oyagala abatukuvu. Taata, tetusaanidde, tuli boonoonye mu maaso go. Tusaasire, saasira ku lw'emibiri egituyinula Mukama taata, saasira ku lw'omubiri Mukama taata, nti tegutusingira omwoyo. Tetusooka kuwuliriza kyoyogera, tukola nga ffe Mukama, tusalawo bubi nga tegwe si bw'oyagala. Taata, tusaasire, tusaasire olwabo betuwalana Mukama, tusaasire olwabo betuvuma Mukama taata, betujerega Mukama, betugeya enkya n'eggulo Mukama. Emimwa gyaffe Mukama mikyafu nnyo Mukama, tegisaanidde kujja wooli, tegisaanidde gisindira, naye omwoyo wa Mukama tunaaze n'omusaayi gwo nga bwe wagamba taata ti ekibi kyaffe nekinabanga kitwakadde nga bandera emyufu, onootunaaza n'otutukuza. Naaza empitambi yonna ebibadde bitutambulirako, ebikolwa eby'omubiri Mukama ebibadde bitusinga. Ku lw'eggwanga lyaffe saasira, ku lw'ensi yaffe saasira, ku lw'obulamu bwaffe saasira, ku lw'abaana baffe saasira taata, ku lw'emirimu gye tukola saasira egitali gya butuukirivu taata. Taata, ku lw'ebikolwa by'omubiri saasira, twala mukwano byonna ebibadde bituyinula, obusungu, obujja, obukyayi. Olwaleero Mukama taata, katusaanire ng'abo abatukuvu b'ogenda okusindira, b'ogenda okukaabira. Taata wange omwoyo, nkuyita mukwano gwange alumiriza ekibituula mu ffe. Ku lw'abaweereza ba Mukama taata, saasira mukwano gwange, saasira we tutambudde obubi taata. Otutuma okuweereza ne tukwata amakubo amalala, otutuma kola kino, ffe ne tudda wano Mukama. Olwaleero taata, kyusa emmeeme zaffe ebibadde bitwetera okukenyenterera. Tusaasire, saasira mukwano gwange, saasira kabaka w'abakabaka. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, oli Katonda ow'amaanyi mukwano. Webala omutukuvu w'abatukuvu, webala omusumba omulungi. Twala ekitiibwa, twala amatendo, bulumizibwa, tenderezebwa. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, ye gwe yaliwo era alibeerawo taata. Ate nga tumaze okujja gy'oli, ng'omaze otunaaza n'omusaayi gwo, omwoyo omutukuvu taata, tukulembere ku namulondo ya taata, tukulembere mukwano. Tulina bingi ebituzitowedde, emigugu gitumenya mukwano, ebyoyo gyaffe gibadde gyaggwamu essuubi nga twanafuwa olw'emirimu gye tukola, olw'ebyo bye tuwulira Mukama taata, olw'eggwanga lyaffe, olw'ensi yaffe Mukama taata. Yimirira ssebo wange, tujja mu maaso go Mukama, tuyimusa abakama baffe, tuyimusa emirimu gyaffe, tuyimusa abo abali ku zi woofiisi nga banoonya bakama baabwe abalungi Mukama taata. Bonna tubaleese maaso go Mukama. Ye gwe yagamba nti okyusa emitima egibadde egy'ejjinja negifuuka egy'ennyama. Mukama, leetawo obumu. Bankuba kyeyo Mukama, bayina embeera ze bayitamu. Tata, nyimusa buli mukyala akuba ekyeyo, buli mwami akuba ekyeyo Mukama, ng'ayina embeera ey'obunafu gy'ayitamu Mukama taata, emirimu egikolebwa obutawumula taata, emirimu Mukama taata egituleetera okulwala muffe Mukama. Leetawo obumu wakati w'abakozi n'abakozesa Mukama, tukwegayirira omulungi wange taata. Atanyimusa Mukama taata, kabaka wabakabaka, abakyala abalwadde Mukama, nga mwe muli Mukama taata futurist femero Mukama, ebirwadde bimulumba enkya n'eggulo Mukama taata, yimirira ku luyi lwe. Ali mu mawanga atetenkanya bulamu, bangi abalinga ye Mukama nga batetenkanya obulamu, naye ng'ebirwadde bibalumba Mukama, yimirira ku luuyi lwabwe Mukama. Aneti Mukama taata akwetaaga, obugubi bwayitamu Mukama, ye gwe Katonda asobola omuyamba. Taata, yimirira ku luyi lwe taata. Abaana bakola nga tebawumula namu taata, yimirira ku luyi lwabwe. Omukyala noola akwetaaga, yimirira ku luuyi lwe Mukama taata, yimirira omukozesa ebyensonga, muyambe afuneyo nabo bafune kadde akawumula Mukama. Winifred Mukama taata, batuuka ekiseera n'okuweereza nga tebakyasobola, anti bakolanga bulogoyi Mukama. Nedda, si bwe wagamba tetonyimusa Mukama taata, buli mulwadde alwadde mugongo Mukama, alwadde ekifuba Mukama, anafuna akwetaaga, akola takkirizibwa na Mukama taata kutuulamu Mukama, yegwe Katonda asobola Mukama. Kulwabankuba kyeyo tukwetaaga, abaana b'obulenzi batulugunyizibwa, bakola. Naye Mukama taata, yeggwe asobola okubeeta embeera ennungi. Mukama taata, nyimusa Mukama taata abalwadde mwe muli Mukama taata omwana Shalomu Mukama nga yalangiriddwako Mukama taata nti alina sekoso. Taata, ffe tulinze results zo Mukama. Abazadde essuubi baliyinamu gwe Mukama. Bagambye balindiridde nkozi nga Mukama yakoze ekyamagero. Yesu, gwakola ekyamagero, kola ku lwa Shalomu ekyamagero Mukama. Kyebalindiridde tewali kirala, gwokyusa ebibadde ebizibu nebifuuka ebyangu. Leetawo obulungi mu mwana Shalomu Mukama. Tata, mwe muli Hasufa Mukama, ali ku kitanda essaawa eno. Golola omukono gwe Mukama, mukomeeko kitange. Yimirira ku luuyi lwa Mukama, leka owonye buli kirwadde ekibadde kimulumba. Tata, nyimusa abakyala abalumbibwa ebirwadde by'ekikaba Mukama, bikandida, bikabotongo Mukama. Tata, yimirira ku luuyi lwabwe, yegwe essuubi lya buli omu Mukama. Ebirwadde nga babijjanjabye biganye, tata muwonye. Wonya emigongo giwone, pressure ziwone, ulcers ziwone, kabotongo biwone Mukama. Tata, yegwe asobola Mukama. Tata, buli omu obulumi bwayitamu Mukama tata, golola omukono gwo guwonye, golola omukono gwo taata. Ayi Mukama, tukwateko Mukama. Abamu bali ku bitanda nga tebalina jjanjaba, bali ewaka Mukama tata nga balwadde, tebalina ayamba, tebalina ataasa. Kuba watali kuba, yegwe muwonye, yegwe essuubi lyaffe Mukama tata. Nyimusa Mukama tata abakyala abali mu zzaaliro Mukama, nga bazaala babisa bibuze, nga babagamba push naye nga tebasobola nakupushinga Mukama. Leetawo ekisa ekizaala, ekisa kyo kiba kijja buli lunaku. Tutayimirira ku lwabo abali Mukama taata kabaka w'abakabaka mu intensive care. Mukama taata kabaka w'abakabaka, leetawo obulamu obujja. Yimirira taata wange ssebo. Ani taata mulungi wange, nyimusa aba olwafunye accident Mukama. Mwe muli omwami Saalongo Mukama taata kabaka w'abakabaka, golola omukono gwo Mukama taata, yegwe asobola okuzza ennyama eyo neddawo. Golola omukono gwo mukwano gwange, muwonye mukwano gwange taata. Bangi abalinga ye abalifunye accident Mukama taata kabaka w'abakabaka, yegwe muwonya. Amagulu ge bawanikiddwa Mukama taata, leka gakomewo nga malamu kuba lipeeya taata. Olaba wateeka ennyama ku magumba amakalo Mukama, osobola, osobola taata kabaka w'abakabaka okuzza obulamu eri buli mulwadde Mukama taata kabaka w'abakabaka. Nyimusaabo Mukama taata abalina abaana abatawogera, abatatambula Mukama taata. Ekisibya olulimi, ekisibya amagulu Mukama, ekyo tukigaana. Tuyita obulamu eri amagulu gaabwe, tuyita obulamu eri olulimi lwabwe, eri ebitundu byabwe byonna mu linnya lya Yesu Kristo. Mwe muli Shafiiki Emma Mukama, yimirira ku lwabwe, yimirira ku lw'abazadde baabwe, obawe ekirabo eky'obulokozi Mukama taata. Nyweza, nyweza mukwano gwange, oli Katonda asobola mu linnya lya Yesu Kristo. Bw'onookola ekyo ekyamagero, ababadde tebannabakwatibwa bulokozi bajja kubwatula mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tata, nyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka basinguzi Mukama taata, nga banoonyeza abaami babuze Mukama, be bafuna abayaaye Mukama. Yimirira ku lwabwe, yimirira ku lwabwe taata, leka ekkubo okuba ekkubo. Abalala bekyaye, tebakyayagala na baami be bafuna, be balina abaabwe. Nedda, nedda, nedda Mukama, yimirira ku lwabwe, leetawo omwami owuwe. Buli omu alina olubirizi bwe gwakyogera, abaami tebaggwayo Mukama, yimirira taata. Eriyo abakyala abanoonya abaana nga we muli Mukama taata, omukyala Mukama taata, Mukama taata kabaka wabakabaka, yimirira ku lw'omukyala oyo Mukama taata ayagala abaana. Mukama taata, Polini akwetaaga Mukama, awedde mwana afuye Mukama. Muzeemu amaanyi ng'omuwa obujulizi ne famire semuleseke Mukama, basese enseko mu linnya erya Yesu. Jjawo ekivume mu linnya erya Yesu. Kyusa abo abalina sex emu Mukama, obawe sex endala Mukama taata, okola obujulizi enkya n'eggulo mu linnya erya Yesu. Nyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka abali ku Mukama taata nga tebalina mirimu. Abamu balinnya amawanga ne bajja mu nsi ez'amawanga Mukama taata, nga bali ku mawofiisi tebalina mirimu. Gulawo Mukama taata enzigi ezaggalwa mu bisitaani Mukama taata. Nyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka sebo abo abali e Uganda Mukama, banoonyeza emirimu giganye. Taata, gulawo Mukama taata, leeta emirimu mukwano gwange. Zigane. Somolola enzigi ezaggalwa omubi. Taata, ezo backfire ezikomawo Mukama nga tumaze okukwata ku byaffe, Mukama, tuzisazaamu, tugaana ezo backfire. Mukama, gwogambye taata, abakwagala Mukama taata obawa obulungi. Mukama taata, ogambye okebera emitima gyaffe. Taata, okebera emmeeme zaffe nga tetunnajja kusaba. Taata, tulina bingi ebibadde byetaaga, tulina bingi bye tubadde tunoonya, naye olwaleero omukwano gwange fuuka answer zaffe. Mukama, otugambye otukolera ebirungi. Olwaleero Mukama taata, tukomyewo gy'oli ng'abaana, otunaaze, otutukuse. Mukama, enzigi ezibadde zaggalwa omubi, emyoyo egibadde gisituka enkya n'eggulo, olwaleero tugikumako omuliro. Backfire ezikomawo taata, tukowoola malayika Mikayiri okutulwanirira buli kyaffe ekyali kyatwala omubi, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Twetoloozaako olukomero olw'omuliro, tuyita omuliro Mukama taata okutwetoloola, tuyita malayika Mikayiri ne malayika ennwanyi zonna okwetoloola obulamu bwaffe. Emyoyo gy'endwadde egibadde gitulumba, tugikumako omuliro, tugiteeka wansi w'ebigere ebyo. Mukama, wagamba ku ggulu y'entebe yo, ensi y'entebe y'ebigere ebyo. Taata, buli ekibadde kituyigganya, ekibadde kitumalamu amaanyi, tukiteeka wansi w'ebigere ebyo, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Obutafumbirwa tubugaana, emyoyo giremesa embaga tugigaana, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, basenga ozibalabe, abaggala amaaso baggulwe, mu linnya erya Yesu. Emirimu girabike, mu linnya erya Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wabakabaka, webale omusumba omunene. Tata, tujja mu maaso go nga tweyonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Essala yaffe, Mukama tata, twekweka mu musaayi gwo, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale omutukuvu abatukuvu, webale omusumba omulungi. Tata, tujja mu maaso go nga tugamba nti, Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwa, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eyaleero, tusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, tetutwala mukemebwa, naye tulokola eri omubi Sitaani, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ye Katonda n'okusa ekimu eky'Omwoyo Omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwawo. Amiina. Ekisa kye Mukama taata kitambulire ku nsi yaffe, kitambulire ku magenda gaffe, buli kye tukola. Mukama taata, nga tugenda okwebaka, kulembera, nga tugenda mu mirimu, kulembera, nga tugenda mu buli kye tugenda, engendo zaffe tuziringisiza ku gwe. Abo abagenda abamazeeko contract, Mukama kulembera. Taata, bangi baganiddwa okudda ewaka nga mwe muli Fibi, Mukama taata, wamu n'omukyomwami Alex. Mukama, bangi abalinga bo. Mukama, kulembera enguudo zaabwe, gulawo enzigi zaabwe, ekisa kyo kibakulembere, mu linnya lya Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale omutukuvu wabatukuvu, webale omusumba omulungi. Tukugulumiza nga tukusinza nti ozana, ozana, ozana. Halleluya. Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Twebaza Mukama kuba akaseera kano katututtemu. Abanneegasseko mwenna mbeebaliza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omupya teweerabira kusubscribinga, kusharinga, commentinga n'okumpa ekigalo ekyo. Halleluya. Teweerabira, mbaagala nnyo, naye Yesu Kristo yasinga otwagala, atwagala kyenkanyi. Mbagaliza olunaku olulungi olw'essanyu, olw'emirembe, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Shalom, shalom, shalom. Sayuni, empologoma ya Yuda, fuga Yesu tata, fuga. Jesus reign, Jesus reign.